Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abampulizana badamwina balamusizaako nnyo. Baganda bange, nyina ekibuuzo ekinene nnyo ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. So Mr. President, omutuufu yakuleeta yaani? Ennamba y'abanyumiriza mu kuba nti be baakuleeta buli lukya yeeyongera obungi. Ate mu kategori zonna mu ba businessman mulimu abenyumiriza mu kuba nti be baakuleeta. Oba okitegeera? Mu bannabyabufuzi mulimu abenyumiriza mu kuba nti be baakuleeta. Ne mu bayimbi era mulimu abenyumiriza mu kuba nti be baakuleeta. Ekibuuzo kiri nti wavaawa era omutuufu yakuleeta yaani? Oba okitegeera? Ekyokubiri, gwe wenna eyenyumiza mu kuba nti gwe waleeta Bobi Wine, gwe nga tetuwulirangako muntu yenyumiza mu kuba nti ye yakuleeta. Gwe omuyimbi agamba nti nze naleeta Bobi Wine yaze namufuula ekyo kyali, gwe nga tetufunangayo omuntu yenna akwenyumirizaamu nti ye yakuleeta. Bw'olaba nga gwe teriyo omuntu yenna ayinza kwenyumirizaamu mu nsi nti nze naleeta gundi oyo, kitegeeza you are nothing. Oba kitegeeza nti byokola byantiisa nga biswaza n'eyakuyambako mu kujjako okwogera nti nze oyo nze namuleeta, kubanga bajja kuddira bino byokola babimulireetingeko ng'ate bikyamu. Nga bw'olaba mu abeeripa kuba nti mwe mwaleeta Bobi Wine mumweripako olw'obwakabi bwe, nti bajja kuddira obwakabi bwe n'ebirungi bye byakola babirireetinge kuggwa agamba nti nze namuleeta. Mbonawe bakuyite wakabi kubanga waleeta owakabi. Siwuliranga kagamba nti nze naleeta Lubega Mukaku mu politics wa Uganda. Kitegeeza Mukaku watolinayo omuntu akwenyumirizamu nti yakuleeta mu byobufuzi bw'eggwanga Uganda. You are nothing. Oba kitegeera? Nawulirako enyumiriza mu kuba nti yaleeta Mpuuga. Naye manye ekyaddako bamugambyewo nti mwe mwatuleetera ababbi ssebo. Oyagala tugamba nti mwe muguluminga ababbi bajje batuzogane badde mukuba sente z'omusolo. Alifata ze mukogera nti ze naleeta Mpuuga. Siwulira ko enyumiza mu kuba nti yaleeta Bedi Bwanika. Kuba bwavirayo n'akyogera nti nze naleeta Bedi Bwanika mu byobufuzi. Bajja kudda ebikola bya Bedi Bwanika babimulireetingeko. Bamugamba nti kiyinza kuwatendeka Bwanika obufere. Buno obufere bugenda bumuzunzazunza mu kibiina kino n'akisuula n'adda mu kiri n'akisuula n'avuma Besigye n'amuvaako n'avuma ono. Ebyo wamutendeka. Teriyo ayinza kwogera nti ze naleeta Bedi Bwanika olw'ebikolwa bye nti bikyamu. Wabula akola ebirungi buli omu gwe yeripako oyo nze namuleeta. Olw'ensonga tebanagenda okutula ku muntu gwe waleetaga makula meeri wage nti mwaleeta bwemubanga mumwatendeka omwana oyo okweyisa bw'atyo muli bantu balungi. Bwemumba nti mwe mwatendeka Bobi Wine okuyimba bw'atyo oli muyimbi wa ddala, oba olaba ne gwe watendeka ayimba bw'atyo oli wakabi. Oba okitegeera lwaki mmwe tetulabayo benyumirizaamu nti be babaleeta? Kitegeeza temuli bakabi. Oba bye mukola byantiisa nga biswaza ababaleeta okuvayo beyogereko nti be babaleeta. Ne teri yaswala gamba nti nze naleeta Bobi Wine kubanga wakabi. Bagenda kutendereza butendereza nti mutuufu waleete pesa. Oba kitegeera? Naye nga kyenjagala mutegere kiri ekintu kimu. Mwabaga nti mwaleeta Bobi Wine mwamuleeta mutya? Kansooke ku bannabyabufuzi. Gwe munabyabufuzi wenna agamba nti gwaleeta Bobi Wine, njagala okitugambe ng'otujjukiza nti bwe bajjayo kantinti mu kifo ky'obwa paalamenti gwe walumba Bobi Wine n'omuga nti omanyi nti kantinti eyo ke bamuggyeyo weesimbewo kuba MP ojja kuwangula ekifo ekyo. Gwe wamwa idea okwesimbawo ekyaddondo. Mu bannabyabufuzi ani avaayo atubuulira amazima nti nze kasita bajjayo kantinti be pa neŋŋamba wano nno Bobi Wine ayitawo. Nengenda ne mugamba chali wange wesimbewo. Munabyabufuzi kye yamwa idea eyo. Bwanga teri munabyabufuzi yawa idea ya Bobi Wine idea ya kwesimbawo kuba MP. Please. Bunira. Toddamu kutulimba mbuzi naleeta Bobi Wine. Wamulaba atuuse. Omanyi omuntu owakabi n'amulengedde obulengezi ng'ajja. Amuggyako bagandi atuuse ne gundi. Ninga tomaina javudde kutuuka awo. Wabula olabi nga wolaga n'omweripako nga atuze n'omukulu, ffe tuze n'omukulu. Ninga tomanyi na azatya. Kati we mu bannabyabufuzi abawoza ffe twaleeta Bobi Wine. Kumwenani yawa Bobi Wine idea y'okwesimbawo kuba MP. Aveya tugambe nti nze
nze abwani kaze nagamba Bobi Wine tiwesimbe kwa MP ani baba taliyo please mubunire temuddamu kwesiba ku musajja tiri yamuleta kumwe Bobi Wine Katonda yamuleta tugende ku music gwe musajja eyagaye mbugwa alita Bobi Wine bwagwa mufule ekyo kyali akayimba Bobi Wine kiyasoko okuba akamufula akakabi munsi ono motegeera yakakola mu studio yo ngakosinzo gati gwa muleta akayimba Bobi Wine kiyasoko okuba akamufulo wakabi ensi ono motegeera gwa akamuwandikira ngakosinzo gati nzera muwandike ulimbo olulunje siko ya motegeerera akayimba Bobi Wine kiyasoko okuba akamufulo wakabi ensi ono motegeera akagoma kalubendera yaita nasende zikafulumya no mwasende zakafulumya mu studio ngakosinzo gati gwa muleta if not bunira toletanga ku Bobi Wine wamulaba atuse n'omweri pako oba ne mutambula babiri mu lugendo ng'omusanze mukubo ng'atambula neto omuletanga ojja kulaba omusajja nga David Twale avayo nagamba nti nze akayimba kenda soko kola akakabi akande tensiyo n'okuntegeera nakakola mu Mozart studio kati Mozart bavayo nagamba nti nze omu ku rising up David Twale aba mutuufu obo kitegeera ojasanga omuyimbi nga Eddie Kenzo ganti akayimba kena soko kuba akakabi ensi yonna kuyantegeera nti ye nakakola ne muganda wa Bobi Wine mu studio ya Bobi Wine ku bwerere kitegeeza singa Bobi Wine avayo nagamba nti okusituka kwa Kenzo nyinamu omukono Bobi Wine aba mutuufu kati gwagamba nti gwaleta Bobi Wine n'omufule ekyo kyali olwaleero bwe kiba nga tekwade kunyumisa mukolo gwa mogomo abaddeko na kwagala ku bantu bakutwala emuli wakabi kubanga gwoyogerako wakabi dala wamuleta otya tubulye neta gye wamuletamu if not please sirika wesonyiwa omusajja